bannaffe ba Bulemeezi ebongedde ogera maaso okubanga beenyweza bagamba baagala kubaka Buweekula bakateeka eri kuba game yasooka bagiwangula gooli yali emu kuweerere naye Buweekula ya mwana mulenzi muganda wange Mugerwa ebyaddala bye basiba bye bikutuka kubanga simanyi waba nayita ku Bulemeezi naddala nga Bulemeezi eyina advantage eyo basambyemu omupiira ogw'omukwano n'engoma select ngoma kyekimu ku bitundu ebiri eyo mu Nakaseke obaolyawo mu region eyo oba mu ssaza lya Bulemeezi balya Nakaabo basambyemu omupiira bagwangule goals abadde nnya ku emu Mvubuka gwe bayita Ruta Kome Juma yasodde okubanga ateebako goza abadde bbiri bamuyita Ruta Kome Juma Junior then Kibira Ngo Habat yasodde okubanga ateebawo then Nesewanya naye abaddeko ku score sheet yawo naye nga Bulemeezi bagenze okusama omupiira guno n'engoma ebigendererwa byabadde bibiri byosoogera maaso okubanga oyogerako one beetegekera mupiira guno ogwa bannaffe ba Buweekula then ekyokubiri engeri gikiri nti ekisaawe kya Buweekula tekirimu muddo bayagadde nabo balabireko ku kisaawe kino ntibasobologera maaso okubanga bakisambirako because Buweekulegera kubanga ekyaliza wali emubende ku kasenyi playground naye nga n'ekyokusatu babadde batunuulidde ensimbi nga baagala ab'engoma babawe ku nsimbi era byagenze okuggwa seo baavuddeyo ne miliyoni bbiri basolozza miliyoni bbiri eyo ze basobodde okubanga baleeta oboolyawo zibayambeko nga beeteekera Buweekula kuna kulugira kubera lwa Sunday naye nga bwe gamye nti Bulemeezi ina advantage okubanga yawangula omupiira ogwasooka goli yali emu ku bwereere ekyokubiri bakubye Buweekula nti baamukuba ku final ya 2012 mujjukira nga bawangula ekikopo kyabwe ekyasooka Yunus Junior Center mu akade kanalimu club ya Vipers yagera maso okubanga abateeba tebakomyawo balina ekikopo kya 2019 mujjukira omutende Simon Peter Mugerwa Then omutendesi gwe balina akadde kano omutendesi wa mpira njogera Ronald Sali omupiira agumanyi tumulabyeyo ku baana abato ekitende naddala ku ssomero lya St. Mary's ne walala gyagenze mu maaso okubanga ayita so omupiira agumanyi era yabadde mu mpaka zire za East Africa ez'amasomero naye twafunyeko ku kubakungu awo okubadde ssentebe ataddewo ziritwawula then netufunako omutendesi ono ennyininnyini gwegambyeko ne media officer Kawesi Patrick nga boogera ku nteekateeka ya Buweekula bagenagenda maaso kuba bateeka icing sugar ku cake oba ekintu kinaagaana katubawuliremuko nkomawo nja kuyita bakochi bange mbalabeko bakoze omulimu munene nnyo na traveling aneva anunge naku z'omwezi 13 neŋŋenda i Tanzania mu East African Games naye bakola omulimu munene nnyo okulaba nga ttiimu eno ewangula oluzannya olwasooka era mbeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala Coach Kalama Coach Leo, assistant wange taliwo Yusuf Kinene mwebale nnyo omulimu gwe mwakulanga siriwo era nsubira tebinaakugwa abawagizi mwebale nnyo abawagizi mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga muwagira essaza lyammwe erya Bulemeezi tuve mu bino ebyangoma nti simanyi ngoma tugikubye fenna tubadde bawanguzi ebadde ttiimu ya Bulemeezi era mbeebaza olugendo lukyaliyo twetegekera essaza lye tugenda okuddingana nalyo erya Buweekula mbasuubiza we tunaakolera awamu tujjakomawo n'obuwanguzi omukama abakuumi tusooke twekubire mu ngalo fenna olw'omupiira ogwoleseddwa wano nga bannabulemeezi ttiimu ezibadde zizannya wano zonna za Bulemeezi era ku bimu lwaki tutambula twagala okusitula obuwagizi bwa ttiimu okuva mu bannabulemeezi ate ekyokubiri n'okulaba enkya senga tubaawo n'agenze ani addawo mukkiriza mukwebaza kwange mbeebaze mwenna nga ngattako abo bwe beebaziza twekubire mu ngalo olw'ebyo bye mutuwadde ssebo kitiibwa mmeeya weebale kukkiriza n'otambula okuva jjo ne tukuŋŋaanya ssente ezo ate era ne bye tulidde kansuubire nti tulidde bulungi era kansuubire nti abaana bano bajja kuwangula ate era tudde nti tugirye olwaleero twasazeewo ttiimu okugireeta mu kitundu ky'engomba kino olw'ensonga nti bwa ogenjereza ekisaba kwezanyidde kyefaananyirizaako n'ekyo gye tugenda ekisaza eri Buweekula mu wiiki eno gye tuwumuddemu nga tetuwumbujje naye nga tuyoteekateeka twalabye nga olugendo lwa Buweekula lufaananako ne luno tusazeewo ttiimu okugireeta eno ekirala kyenyinza okwogerako kulaba abawagizi nti Buweekula mu butuufu twagikuba omupiira ogwasooka abawagizi baaliwo naye akadde kano Omupiira gusinga okwetaagira ddala okusinga ate ogwo gwe twawangula okay nga abaganda bagamba nti ekiyita waggulu otega wansi ndozaabo batunudde tunudde
nebala bantu Buweekula hizo baku bisechi sawe kwa wama njira kataka kabwe. Na mwini basa lao watu waliko timu ya kataka. Na ye, bami sinombuko nukubayita Kaya Ronald, baso dukwanga bamu muzamuko, baga manti ya ino bufune na ito manya, enzo gira maso kwanga asambo mpirogo, then Kakande, nalabieko Emayo, mbuko nukubayita Emayo Calvin Peter, banono abamu kubo, bade wafamu mpakeza masomiruga East Africa, basa zio bawa muzamuko katono nyo ao. Na ye, bwajitwe chatambude, akasente baka funye, katsubile ne result, bada gira maso kwanga bajifuna, au mvudeo.